ate mulekerawo akajanja. Gwe n'obeera nga buli w'olwala mukama wo otandika omugamba okukola ebintu ne Uganda by'otakolangako. N'olwokuba wabiwulira nga babikola banneibo ba mikwano. Kakati gwe bw'olwala akantu katono nnyo bwe kati ng'otandika okuduumira mukama wo n'abasawo. Ate ne mind yo n'ogiseeti nga tebaba tebakuwadde ekyo totereera. Mukama ono tandika omuduumira, simanyi bantwale mu X-ray omutwe gunnuma tugende bankole CT scan, kakati bantwale bankole scan, olutu olunnuma bantwale mu scan. Some of the procedures you are asking, yes, mukama wo asobola okubanga alina ikama kw'asobola okukujjanjabira. Ne procedures zimu zimugenda musabisa akajanja nga tomanyi nakyo kitegeeza, wabula oyogera bwogezi gwe mu mbeera mu ntegeera yo ba mu ndaba yo. Oyogera bwogezi sikaani, simanyi sikaani, sikaani naye nga ne sikaani gy'osaba togimanyi bbeeyi yaayo, ate tukimanyi nti oba yeri appropriate ku condition gy'olina. Okiwulira, mukendeeze embeera eyo omulundu gwo, oli bweruwo, oli mulwadde, wekkakkanye. Tewali kikubeeza ng'obugujja, oyaka, mukama wo mufuukidde ekizibu, eno bw'omusaba okudda eka, simanyi takoze kino, nze bw'aba takoze kino, sitegeera kinuma mu lubuto. Ewammwe Uganda olubuto lwe lwakulumanga baakutwalanga mu sikaani. Abantu embuto zibaluma e Uganda, babatwala mu sikaani. Buli gwe luma agenda mu sikaani. Goloke weefuula ow'ekitalo ennyo, sitegeera binnuma, simanyi bye nalidde, simanyi bye nagize, nze bantwale mu sikaani mbitegeere ennyo, bwe mba sibitegedde banze waka. Please. Mweddeko olugezigezi lubasukka baana mmwe abali ku kyeyo. Ne mutabika eddembe ne musama olugezigezi paka lwe mwonoona. You know? Bakabamu ne mbabigiitanya ky'ovola ababa ebadalirako nga kutunuya laba by'oyogera tabitegeera. Kubanga oyingiza giya mu kiseera weetagenda. Okiwulira? Oyingiza giya weetasaana. Oli n'alwalako katono nnyo bwe kati olulwala nga tandikirawo saba tiketi eddeeka. Ng'otola nti mukama wo ajja kiraba nga excuse nti olabika oyagala bwagazi funa byekwaso odde waka. Ng'era gwe muli tokiraba, ng'ogenda olaba omuntu omulwadde eyandiremedde ku kuntu bantwale mu ddwaliro osaba kuddaka ku lw'okuba gwe ekikuli mu bwongo nti kubanga bwe naafiira wano simanyi ne bw'onoofa era omulambo bajja kugutwala, don't panic. Munzize mangwe waka era abantu bange bandabeko, munzize mangwe waka banaye muntwale era kati zikendwadde baneno baganyo entondo. Towana mukamawo budde, tomuwa budde nti amunakamuwa budde ajjanjabe ageze kuwanna wali oba kale abananyamba kabanyambeko nabo babeeko nga gye boogera naye ninzika nemere ku kintu kimu ddwaliro. Toli patient to that. Ogumwago gwangu wofubutu kama ekigambo bantwale ku ofisi, bantwale ku Uganda, bampe tiketi, nze bannaye abewaffe mugule tiketi. Olwo abewa mubaga gawala mu lunaku olumu, ndotandika okweraga nga abewa mwe bajjagula, era nze abewaffe bajjagula, bajjagula tiketi, nze bajjagula tiketi kasito nzikiriza okuva wano. Mukamawo ne bw'onooba oli mulwadde tajja kutegeera nti oli mulwadde, ebbanga ly'onoomala ng'otabika ebintu ebyo. Oyogera ebitakwatagana wakati mu mbeera endala, ddala bw'oba oli mulwadde genuine nga toli ku byekwaso, saba ddwaliro, saba ddagala, si ofiisi. Muleme kubuzaabuza bakama bammwe. Mukama ajja kukuba akabazi ku mutwe olw'okwogera ebintu ebitakwatagana, ajja kukulita omulimba kubanga alaba mu kiseera we yandibadde ategeerera ddala ky'ogamba ng'ate ky'osaba tekikwatagana na ky'ogamba, aba kyalowooza ky'ogamba. Okiwulira? Mwe kenyine mwe kizibu. Oli ne yerende baza, ne yerenda kenyera, no kenyera, nofuka ekizibu. Mukama wo amazakkiriza, okay, akutadde ku nnyonyi. Agambe kati genda nkutadde, n'akutuusa ku kisaawe, n'otandika osogonyokerawo. Ng'olowooza ani agenda okusaasira? Omanyi abaana bannayuganda mulina ogw'omuze, ogw'okunoonya sympathy, okwesaasira, bakusaasire, bandabe, bandabe ndi mulwadde nnyo. Ani agenda okulaba ku nnyonyi? Bw'oba oyagala osazeewo okutambula kuddaka ng'oli mulwadde, simba omugongo nga bw'olaba jjajja wa Uganda bw'ali. Omugongo gusimbe ng'oli mu bantu, gusimbe obeere ng'oli bwa simba bw'oti. Okiwulira? Gwe bw'oba olaba nga toli mu bantu, awo ne bw'okootakoota tewali buzibu, tandika okutama nga nebo omanyi tebakulaba. Naye kasita omanya nti oli mu maaso ga kamera, oli kucekinga in, oli mulwadde, ebyokwekozaakoza mubiteeke ku bbali. Kubanga mweke nyini
mweba kana luzala otandika osaba okudda eko yingiza giye zitakwatagana oli mulwadde osaba kuddaka towa bantu bakulina oba bakuvunaanyizibwako budde kujjanjaba yadde okubudaabuda oba okufaako oba okuwa okubaako embeera gye bakolera omutima gwo n'ogussaamu obukyayi n'okyayira ddala eddagala ly'abawalabu ku lw'okuba weerimbalimba ne basiru banno ku mikutu mbu bonna butwa tebampa obutwa abalala otuuka okulwala ogulwadde oguzibu ng'ekyamazima weetaaga sajjale weetaaga kusala bakuyambe ekyenda kyetuzze n'ogaana paka lwofa okiwulira n'ogaana paka lwofa okiwulira n'ogaana era kakati nze tebajja kunkwatako bagenda kunjamu ensigo owange mukama wo ye yayagala ensigo envundu omala kulwala ye n'alyokayoyo okujjamu ensigo bw'abanga ensigo yo yali ekola nnyo lwaki ensigo eyo tebakyagijjamu nga tonda bana kumusiinyako nti ndi mulwadde lwaki ajja agijjamu ng'olwadde envundu gy'ayagala bwoba tosaakaanya busaakaanya simanyi ebibumba simanyi biki ne mugenda nga musaakaanya gwe ebibumba ebyayagala bivundu oba amawuggu ago agayagala mavundu lwaki taga kujjamu ng'oli mulamu ayagala gano ng'omaze kulwala mukose common sense mwe baana mmwe embeera y'okwekyamulakyamula n'okubeera nga muli omwogerayogera ebintu bitakwatagana ejja baleetera obuzibu abasinga mu mmwe temulina genuine reason lwaki you are complaining because you fail to accommodate yourself ne mukamawo naye n'omulemesa wadde bakama mammwe bakyamu naye nammwe approach yammwe si nnungi you don't conclude like that ofunye obuzibu oba oli mu mbeera yonna ey'okusoomoozebwa mukamawo takusasula musaala ate gwe kenyini gwe batasasula gwakeera ku makya okukola obwo buyongobevu bwa kikaaki bubuyabuya bwa kikaaki obwo bubumanyi nti mukamawo omubanja ate omubanyiza mu babuloga eno mukama wange tansasula nzamaze emyezi munaana tansasula buli ku makya okeera kusunkuta n'ogutwe ng'okeera mu bintu kwoza okeera mu bintu kukola okeera kusiimula nakwera oyera byaki ng'omanyi tannakusasula ate abalala mu busiru era obungi omanye omuntu akusasula n'otandika okwogera ebitakwatagana atakusasula omusaba ssente zo oba omusaba kukuzza ku woofiisi ku woofiisi yegenda okukusasula oba omusaba kukuzza ku woofiisi gy'okolera kuba abamu awo nawe omusiriwalirawo anti kampani yange yaŋŋamba nyambala yunifoomu mpaakinga ensawo mbatiiseemu awo nga tobikola ku musaala mukamawo gw'okangakanga okudda ku woofiisi olowooza alina kyasalwa ekyo kyennyini kyokola kyekigenda omutemputinga okutandika okutulugunya kubanga akizudde nti olina akamanyiiro mukamawo mukakase nti ku mulimu wano wendi njagalawo nnyo saagala kuvaawo naye sigenda kukola nga tonsasula akamwako nja kuguyita ogumwa kuba be batabavuma temuwulira akamwaka ako oba ogumwago ogwo guziyize nnyo okwogera ebigambo mpa tiketi kimanyi nze kakati tonsasudde mpa tiketi gwe batasasudde ate eza tiketi zinaavaawo tonsasudde nze kale mpa tiketi ŋŋende eka talina zikusasula wanafuna eza tiketi kakati oba tonsasula ebbanga tonsasula ntwala ku woofiisi ntwala ku woofiisi atakusasula awutwale ku woofiisi batuuke bamuwengule nti munaye webale butasasula oba omuwa mmere apply common sense n'obumwa bwammwe bye mufulumya byebibakubya byebibavumya nebibabonyabonyesa bw'oba omanyi omukazi takusasula insist at work mugamba ate siva wano njagala kunsasula nkole naye lwero sigenda kukola lwaki ogattako ebigambo ate ofiisi nze ofiisi nefuka ofiisi for what okujjako nga naawe olina bye weenoonyeza obanga ddala oli mulyazaamaanya kuba n'abalyazaamaanya mwe bali mu mmwe ng'oli kakazi kanafu toyagala kukola waveene uganda ng'obaza bubaza okiwulira kakati oli bweru oli eyo obaza bubaza mukamaawo kansubira have communicated